You know, bana abantu balina ebintu ebibajja mu bugundi teweewa nnyo mwana wa waka especially nga mulenzi. I know. Ne wakwesemberezaako wati muvile jukira sometimes omukazi abeera wali oba baba bategeeranga bati ajja n'akulengezaako sooka n'omanya embeera y'abantu b'oyingiddemu. Toleetawo biri ebyobudda by'owulira emabega nti ate batta nti ate bakola kyokyejjamu. Ya okutya kwe kusooka okuleeta okujjira mu gundi. N'ogamba nina omumalako ne bano abantu naka nosooka osoma embeera y'abantu ate especially waba boogera Oluwarabu batunuulire nnyo mu face totunula ku mabbali. You have to look at them. So kubayigirize Omwarabu bayogera naawe bwati omutunuulira bwoti. Yes. Kale nkwaniriza ku Celebrity Track Extra UG gomulungi wa Fatulaba onaku olulungi wasiibye otya kansenti oli bulungi nkyasinzidde mu nsi ya UAE wa mu kibuga lero nabadde nnyo mu kibuga Dubai kati nsinzidde mu kibuga kibayita Sharjah. Sharjah basuuza bamanyi okujja mu Dubai musuulayo ebintu bingi biwa kiseka wa wonna batera okujja eno mu Sharjah kubanga basuubula ebintu onaku olwaleero bwensinzidde naye era nkyali mu UAE kikutwali akabanga katono nnyo okuva wano Sharjah okutuuka e Dubai mu town ate na Abu Dhabi wawanvu mukko naye era tusinzidde mu bendo lya Ssaabasajja erya UAE. Nkwaniza ku Celebrity Track gw'omulungi atulaba mu mbeera gy'otambuliramu bitambula bitya kansi bitambula bulungi nnyo bitambula gitya Munnayuganda wangalya mu UAE nkyali muno nfunako ku Bannayuganda bangi ababadde muno okumala akaseera akabanga akawera bakwasanyiriza batya emirimu bitambudde bitya n'okutuuka wano. Show ey'olwaleero eri proud sponsored by JICC Services LLC DXB Dubai UAE. Bano bakutegeeza nti muganda wange yagala okujja okuba ng'oyiye obulamu bwo wano mu UAE omwana oyagala okujja okukola mu Kiyumba. Bino ebyumba ebimu abaloko ab'enjawulo ye kampani yokka egenda okubanga ekulondoola mulimu gy'okolera mu Kiyumba gy'ogenze JICC Services. Nawe Munnayuganda yagala okujja okulambula UAE hotel booking, air ticketing, airport pickup, visa processing ngwega kujja kumulamu kulambula UAE nga nyabade kulambuza Burj Khalifa, Desert Safari, Miracle Garden kwegamba ebintu byowulira mu UAE ensi ya byabulambuzi wegatte kunaffe aba JICC Services LLA wano mu UAE LLC wano mu UAE. Enamba y'essimu gyolaba wansi awo gy'obakubako okole hotel booking ticketing oleeteko omwagalwawo tugenda mu biseera bya Easter mujje ka Easter mukabalire eno mu UAE ne banaffe aba JICC bataddemu akasimbi olunaku olwaleero ndi ne mwana muwala akoze ebbanga mu UAE akoze ebbanga mu Buwarabu bingi byafunyemu naye ekinsanyusiza nti yajja ate ne kampani ate gye nkolagana nayo ya JICC jaba twogeramu abikoza atya okutuuka wano waali yatandikira tubuli yatandikira nejatuusa olunaku olwaleero. On the show nkwaniriza kiza nange okusanga owuli otya munnange jendi obulamu buli butya bulungi nnyo boza kuba tulaba ayisaawa zino abatulaba mbalamusizza nnyo zamanya nze Kiyumba Hajjarah nga bumaze ebbanga nga mpitira nnyo mu kampuni eno era njifunyemu byenjifunyemu ebaagala okumanya omuntu akulaba essaawa zino oli ku kyeyo yandyebuuzizza wava ddi e Uganda ojje muno mu UAE oba watandikirawo okufuluma wava mu Uganda watandikirawa for the first time? For the first time natandikira Saudi nimalayo emyaka egiwerako then nenvaayo nenzira mu UAE nga mpitira mu JICC era nemalako emyaka egyasooka era kati nakomeddewo era mu JICC. Omuntu yandyebuuzizza ebiseera ebisinga bwe tuba tuva Uganda oli agamba kangende njiyo obulamu mbeera ki agamba ekyo Uganda kiganye kangende kwe Saudi eyo gye mba ntandikira ndabo babinaakyuka ekye Saudi we najja nenfunayo byenfunayo era nensalawo njagala mpitirekera mu kampuni eno yennyini era nenkomawo nenfunamu byenfunyemu nga waliwo era bye neekoledde ebyenjawulo okusinziira ku myaka gyange. Okuva Uganda ng'otandika okulowooza okugenda e Saudi
kyo kyakuleetera okugamba nti kangende ebweru? Ekyandetera okugenda ebweru embeera y'essente nga bw'otegeera eya Uganda si eri awo nti value nene. Value yeno yeesingako ku ya Uganda. N'embeera ng'obusente bw'okola bw'olyawo tebusobola kubeeza nti oba ofuneko kyeweeteesaako ky'olabirako. Kyekyatuleese okujja eno mu ddungu tuyiye twongerezeeko. Nga waakayingira eddungu mu Saudi kyali kitya? Ekya Saudi tekyali kale w'oba ogenze ofuna okutya by'owulira biki abaana bye boogera naye oguma ng'omuntu ng'omanye ekigendererwa ekikututte oguma era bano abantu bakuyiiya nabbakozesa amagezi mazaale n'oteekamu ago ag'okusoma n'osobola omalako n'eddungu ne muba n'abantu. Ku by'owulira nti abaana bali mu biyumba abamu bafa bali mu kubonaabona vidiyo muzirabako ng'omutima ogugamba nti nze kangende bugenze kiba kibe guvaawo gujjawo? Ebyo ebigambo by'abaana ebimu babyogera abamu ne batya n'okugenda olw'ebigambo naye woba otambulidde ku bigambo tosobola malako nansi naye woba ng'olina ekigendererwa mu ggwe ng'ate olina eddiini mu ggwe ng'osobola olwanyisa ekyo kyonna kye bagamba bagenda okugamba ekintu ng'olwedde ogamba kino nino kisabiro kisanyawo okuteekawo enjawulo mu bulamu bwange kuba oba olwanirira bulamu bwo si bwa mulala. Kwe kusalawo okujja ku ddungu we nagenda ku ddungu omutima ojje watuuka mu Kiyumba first day pressure yeebeerawo tosobola bulawo naye bano abantu bakuyiiya kuyiiya nnyo woba otuuse mu Kiyumba like osooka n'omanya embeera y'abantu b'oyingiddemu toleetawo biri eribodda by'owulira emabega nti ate batta nti ate bakola kyokyejjamu okutya kwe kusooka okuleeta okujjira mu gundi n'ogamba nina omumalako ne bano abantu nakati n'osooka osoma embeera y'abantu b'oyingiddemu kuba kisooka kale eba ndala bagenda kusosola ekyo kyo tekibulawo naye osooka n'osoma buli omu kyayagala ono mama ayagala kino osooka point esanyusa omuntu osoma bwongo bw'omuntu n'omanya nti kyamunyiizizza kati nino kikyusaamu ekyo nno kyekyasinza okulema abantu abalala ate especially waba boogera Oluwarabu batunuulire nnyo mu face totunula ku mabbali you have to look at them. So kubayigirize Omwarabu bayogera naawe bwati omutunuulira bwoti yes at the first osooka n'omubuulira ky'oyagala nga ggwe n'obagamba nti nina I will respect you if you respect me if you don't respect me I will not respect you. Toba muvumu nyawo tebale no obalagirawo obalagirawo nnyo yanze mze we nagenda nabagamba ate neŋŋamba mukama wange eno gye najja ogwokubiri nga nzize mu UAE guno ogwaweddeko ndeni ne mbagamba nti no era nagamba mukama wange abankimye ku office is madam good nangamba abakyala bwe basinga bawo obuzibu omwami ajja n'akukima naye abakyala omukyala omusajja yeyankima ku office nangamba byaŋŋamba nemugamba nemubuuza olina abaana bameka nangamba abaana bayina then nemugamba is your kids they have discipline kids good nangamba good they are good ati nangamba okay but I don't want to back at me nga nkyali ku office nembagamba saagala kale kumbogokera that is my problem era from then tebankambuwalirangako aka we namaliriza gundi eyasooka Saudi kintu ki kyewalaba n'ogamba kino nga kizibu n'akiyitamu olina obuzibu nabwe wafunamu Saudi eyo waliwo kale obuzibu bwe nafuna naye
natetenkanya omanyi kubeera na Katonda olina okwesiba nnyo Katonda oba mba n'abantu weesiba nnyo Katonda kuba waliwo by'osanga mu nju nga kale byanjawulo nnyo kalica yaabwe tetugamba balina eddiini bagigatta wamu n'ebyobuwangwa byabwe tosobola kitegeera naye olw'embeera eyo gwofuba ku mind ye inakuba kukukola omwezi guweddeko Saudi omwezi guweddeko gundi omwezi guweddeko bampe sente zange akasente kange katuuse omwezi guweddeko bintu bitono nnyo by'olina okubeeramu mwabo Abasaudi nti omwezi guweddeko sente wagamba lindako nagamba yi madam I have responsibility ng'omugamba nina responsibility mwekalizeemu nange enju zange bamanja mama wange ali mu nju bamubanja omwezi guno ate they understand bategeera bano abantu anti kati omanyi ebiseera ebisinga abaana basinga okuva mu biyombe nge Saudi batuwa ekifaananyi kirala nnyo nti abantu bano tebateeseka nabo tosobola kuteesa naye olowooza kiva ku ki era nga kituufu abamu bwe batyo bali oba just neeyisa yaffe nga Bannayuganda abamu kale abakozi abakama baffe you know bano abantu balina ebintu ebibajja mu bugundi teweewa nnyo mwana wa waka especially nga mulenzi newakwesemberezaako ati muvire jjukira sometimes omukazi abeera wali oba bo bategeeranga bati ajja n'akulengezaako balabe connection because for them they read body connection enjogerayo bo tebagendera ku kigambo bagendera ku bikolwa by'oweeyisaamu n'abaana bawaka ate bakigoberera nnyo kale kale mu Saudi osanga omwana w'obulenzi mu maka toyogera nabo waba kusabye ekintu muwe mutwalire basi kikomye deno obanga omaze balaga obudde bw'olina owummuliramu nga ggwe engeri gye wayisaamu nayo gye bagenda okuyisaamu kyekyo emirimu gino mu Kiyumba oli abangamba nti mukera ssaawa 18 ez'ekiro nga mwaze okusedda nga mutandise emirimu ate ogenda okwebaka ekirera ssaawa nga 6 ez'ekiro emirimu gino mukitandika ssaawa meka naddala mababeera mu biyumba nze wembeera mu kiyumba ky'Omwarabu sometimes bitimbako mukambwe kale n'abantu olina kuba strict ku kyoliko omugamba kale waba kugambye you wake up at 5 at 5 yes ozuuka if woba wakagenda goberera amateeka nga wonagenda muli ku mulimu yoga ne waba Uganda omulimu gwonna ng'ogugenzeeko like nze we bangamba zuukuka at 5 mu kusooka nazuukukirawo naye ogwaddako ningenda nga nkendeeza essaawa kasitamanyira kasitomanya nti ebintu byange nti okoze timetable mu bwongo nti kasitankeera weziti ne weziti naba nkimaze hafuwe emirimu oba ogisazeeko ate nozaayo yes ebintu bibeera kuba bubalya buli ssaawa abangamba Muwarabu alya buli ssaawa Muwarabu buli kaseera alinga ekyayi okawa waawo oyo buli ssaawa bamulya mu sinki temuggwa bintu essaawa yonna kyekibaleetera engalo za mukaka ziri mu gundi nga oluusi osanga omwana engalo ze nga zirimu that thing it depends kuggwe mwennyini nze nga wenkugambye mu ntandiikwa bano abantu balagirewo kyoyina kyoyagala nekyotayagala bakuwuliriza bafaayo basooka obudde ne bakuwuliriza yes it depends nawe engeri gy'oyogeramu ate nga wengambye kulembeza Katonda agonza oyo omuntu gw'oli kwogera naye tosaba nti osabe ennyo nti no bikyata baba bajja kuzzaayo imbo yatumya n'eddagala e Uganda mbwaloga Omuwarabu akendeeza obukambwe bwe yamuteeramu eddagala nayongera obukambwe baba bajja kuzzaayo so kati gwe bawulirize bawe time yogera na communication wakati wo n'abantu waliwo kyogedde nti bw'oba oyogera n'Omuwarabu mutunule mu maaso lwaki oba mutunula mu maaso baagala nnyo omuntu ali direct ng'oyogera teweemoola
beera street gundi nnyo ku kyoyogera ate awo aba mayita omulimba yeah. Ate oba ogenda mutegeera mwennyini ne kyayogera because olulimi lwabwe terukwatagana oluzungu tebasobola luzungu. Ebbanga lyomaze mu Saudi wayigayo ku Luwarabu? Oluwarabu nali mbategeera nga ngambye amagezi amazaalo osobola otegeera buli kimu nti waba ngambye kino ayagala kino era oba totegedde omubuuza beera nze oba nnina mukisa Mukama simanyi bengenzeemu okusinga bo babaddoke babaddoke gyendi saala gwe nno olina wa mukisa. Uganda mpozi ova mu district ki? Nva Kayunga naye nga biseera byange mbalidde gundi wa mama wange saidi za Kayunga but ndi wa Iganga. Mama ne tata gye bali? Tata taliyo. Tata yafa samulabako. Mulimirembe banaye muzeeyi waffe. Mama gyali? Mama ye gyali era gwe yali mu bintu byange. Ali Bugerere? Yeah. Weewaawo. Tuli mkumbozi ya mwana Kiza atubuulira embeera biki by'oyinza oyitamu na biki by'olina okugoberera. Kirungi nnyo nti kampani gye yajjiramu eyajje ICC abasinga mbadde mpulira nga njogerako ate nga twagala tuwanyemu ebinsonga ezisingako ku zino bwe yayingira Saudi muwulidde byasanga na biki byayitamu mu kaseera ke Saudi najja ene UAE kati nga tumaliriza olugendo lw'e Saudi luno Saudi eyo bw'omuyingira bw'oti wagamba oyinza omumalayo ebbanga kino kati nkuwadde emyaka emeka Saudi like ng'ogenzeeyo wagamba wali ogenze kumalayo ebbanga ki? Myaka 2 because it was my first time. Your first time. Myaka 2 jagwako? Jo tejagwako bulungi because of era salary. Yeah. Obuzibu wasanga buli butya salary kyekyakuja Saudi? Yeah, salary. Yeah, na bintu nge. Nenga mu nyumba yo bali batya abantu bali okolera? Tebali babi nnyo. Naye ng'emirimu mingi nga nkola bwomu. Bagamba mugamba nyumba emirimu mingi muveeno munekyejo kya mu Uganda muwoza ku sowani busatu nogamba eri banjozesa amasowani n'amasepichi nga toyoza amasepichi gokka oli omu nga omanya abantu bali 8 enju yali abantu 8 ate ku beeno baba bangi olina okukola ebirungo kuba mwe mulina okuva ssente zikusasula gwa mixing ebirungo nga 10 ate tekiri kimu kati ebyo namuyigira ebibafu nga biringa 5 ngota ola ne tahina distahina wabitabati egundi eno waliwo ekyo ekipooli nga nze era akikola jukiro ino siika simusimu omukane gulyoka gukwata muli ate jukira Saudi teri nnyo kamera yeah, waliwe bakutwala nga bakutwala beat mu kyalo ko naye like Riyadh ngeyo wa abade Riyadh babeera mu kyalo sinyo ekibuga kya Saudi kiriwa bakiyita batya? I think Riyadh. Yes, Riyadh. Yeah. Ate Jeddah yaliwa? Jeddah naye ate mulala. Kati okuma simu enyumba nekwata omukka bana ngoina omukazi akubira simanyi parking ate ngoina obustickinga oli bwago ono ajja ne kanzu jangu yalla tali ongololere gundi kandura nogamba naye oba kugamba kimbugolola jangu ongololere kandura jikira yalla gamba jangu yalla tali yalla segeza jangu yalla nogamba naye ndi mutahina ndi mu birungo mukazi ankubidde mama abwe jangu kyokka abantu bakulu batugamba enyumba ze Saudi ziri mu kamera zizonna ezisinga nali sibona nti bagagga bali tebalina na kamera kitegeeza nti osogende Saudi nokulanga mukyalo nge Masaka tinda kuzemanyi nti nga wono gye Saudi nga tuli wano ntojja mu nyumba bweziti kati nze nali oba mu katawuni nali mu katawuni naye nga omanyi abantu beeno bo bayinawo etawuni era wonna wabasumenti ngoyinza okugamba oli mu gundi kati mukyalo eri wali enfuufu mu ddungu we bakutwala eyo okukola emikolo gyabwe eyo
nzamanyi nti mwenda mubeera nga bwe bakuleeta wano mu Sharjah n'obeera nga mulamu nti bangamba nti kamera ziri eyo waliwo n'abali mu byalo. Jjukira waliwo bano bwe babasenguka baleka ebiyumba awo tewabaawo abeeramu nekisigala awo kagamba nga wetolodde ebiyumba naye nga temuli nnyo bantu nga basenguka nga basenguka kiki basengula ate ne wano we nali baali bagenda senguka e Saudi naye si be baali awo nti bayinawo sente kyova olaba sente nze yalinga azeekolera kiringawo nabeere gundi nga guweekolera sente zo ezigenda okusasula lindako omusala gwagwekolera ye embeera eyo Mukama Katonda nagamba akasente kagenda okujja gwakakoze naye ate baali tebaagala mbaveeko kuba nali manyiridde ebirungo nga mbikola ng'ate mbikola ku supiidi waba kubidde njagala gundi biryani n'omutabula wo kino n'oyiwamu kiri n'oyiwamu kiri n'oyiwamu kiri kwegamba ng'olabira ddala nga obwa bize obwo n'otabula amabaafu n'amabaafu g'ebirungo kati bo baali babitabula bito byakulya oba babitunda nti kugambye babitunda nkagambwe musala wali okolera business nti omixinga nejjukira nga nkola n'egyewaka emirimu naliwo omanye Saudi basasula sente ntono oli mu kyenda wakati 9 tebasukkawo okujjako ng'ogenze mu maka g'abagagga naye bw'ogenda eri gye wali 9 oli mu kyenda kyo ate nomukikoba jjukira n'okusindika tebazisala oba ogezigenda otuuka ng'oli ku 8 abaana bagamba nnyo bakomplaininga nti basindika sente zaabwe gavumenti etemako omusolo mungi batema nyingi kituufu sente bazitema nnyo nga zijja e Uganda batema bazitemera wa gavumenti yezitema we don't know wano woosindikira transaction kati eryo zijjayo mu Western Union Uganda era yeesala kuba omusolo we bakusalira simanyi vaati wati ebyo byonna wano Saudi temwinanga Airtel Money weekola wano Dubai Saudi kisinzira ng'oluddeyo kirabika n'oweggulirawo gundiyo n'ogula line yo then n'ostandika ng'otoppingako oba like okugulawo account ya Saudi. Nali njogera luli n'eŋŋamba nti nakola ka video n'eŋŋamba nti atatya Kadama nange gwe ntya. Kale eri Saudi abantu baayo ate bo banjawula bakubano kale bakkiriza mu gundi yemu naye ate bo neeyisa teringa y'abanene abalala neeyisa yaabwe mbi okusinziira ku bana bali mu okusinziira ku bana abene eri bayirina nnyo emirimu mingi nnyo baavu kaŋŋambe baavu wagenda maka baavu bali banaku balunkupe naye lwakuba essente lwakuba ate ne batutema nnyo awo nga bw'osindika ikaama kyekiki inkaama ye ID naye anti nakola ka vidiyo awo mwana naŋŋamba nti gwe inkaama oyimanyi kyetegeeza neŋŋamba nagamba nti Obwa Kadama atoloka mu kiyumba kyo n'akulekera inkaama yo n'akulekera pasipoti n'asigala mu nsi yo nga yeeyagala ate mukuddayo n'omukolera kale inkaama eyo ekuyamba kutambula ate jjukira eno mu nsi zino ID ye buli kimu buli wootuka balina oggikusaba eri mu system ennamba egyo oyina bwe bakutwala mu Saudi basooka ku registering ofuna inkaama okolayo emyezi nga 6 okufuna inkaama oba nga 3 mu family kututeyo gikolerako naye ate oba olina kubeera nnyo strict bayinza okukukozesawe batyo nga togiyina ate ne bakugira ne bagenda ne bakusuula mufulumako mu biyumba ebyo ne muddako ebweru kasasiro n'okutwala lwaki ndaba nnyo nga mufulumyeyo nga mutwala butwazi kasasiro anti awo oba olina okukoma kati amateeka g'e Saudi oluusi gakyukamu ate ku ga UAE gakyukamu e Saudi
omuddugavu toyinafu kale nga oba oli mukozi bayina amateeka toyina fuluma kutambula kutayaaya bayinza n'okusasuza oyo mukama kati nze we nali e Saudi mukama wange okuntwala like bo kyovola abaagala nnyo abantu nga si basiraamu lwaki kuba libatte oba omenya etteeka sharia law oyo omukozi aba alina okugoberera amateeka nammwe ge mugoberera ate ng'oli mukozi oba tolina kugoberera bakama bo bibakola kyoba mutuuka e Saudi ne mutandika okwebikirya nga basiraamu anti lyetteeka naye ate omusiraamu oba olina okugoberera etteeka bo lye bagoberera ate ekitagenda kusoboka kuba gwe bakuleetanga mukozi kati nze nga mukama wange antwala mu restaurant ye n'abasirikale bayinza omuvaako emabega ndayira lwaki kasita bategeera wabaawo bakolagana babakubira abasirikale kasita ategeera nti oyo omuwala musiraamu ate si munnansi lwaki tebagala basiraamu anti nkugambye oba olina okugoberera amateeka abasiraamu tebagagoberera amateeka g'abali no oba oli mukozi ate mu kiseera tolaba mu kiseera kya gundi baba bagala ogenda osaale ate ono mukama we yaba ayagala ogenda okole kati bw'oba musiraamu emirimu egirala ogireka ng'oli mugenda byakusaala byebi munnange ebyenjogeddeko bye kakati ntegeeza national proud sponsor banafe aba GICC okutegeeza nti bagenda kuyambako gwe munnayuganda ayagala okujja okulambula mu UAE n'okulambula ebifo ebyenjawulo ebyobulambuzi mu Dubai ayagala okujjako okulaba ku mazzi agazina awali ku Burj Khalifa ayagala ogendako mu Dubai Mall kulaba ku aquarium bingi nnyo byayinza okukolera ng'ogwe booking nabo tiketi visa processing nawe munnayuganda ayagala okujja okukola wano mu UAE mu biyumba ebirungi ate eby'amaanyi nnyo GICC enamba zaabwe ziri wansi awo sobola kubirako obanoonyeeko muganda wange kalugendo lwa kiza olw'e Saudi tuluvuddemu tudde mu UAE wayingira otya wayita mu kampani ogitegeera otya okuyingira UAE era lwaki wasaloga nti kangende Dubai eyo oba Sharjah oba wa wonna njiyo obulamu okujja mu UAE nayitira mu kampani ya GICC era GICC gyenkozesa GICC okutandika nayo nagyesiga era wagimanyirawa waliwo era eyayita mu GICC omuwala yeyanconnectinga kyemanyi ye yaddayo kati yeyanconnectinga nagamba kubire era madamu Jack ono we nafuna ennamba zaabwe nenkubirako omukadde ku ofisi ya gundi eya Uganda then madamu Jack naye ne bamukwasaganya nange ndeni natandika ng'okunkubira bwe yankubira direct tebyalwawo gwali mwezi donka ngamba bategwawera na mwezi gumu ngomazo processing nga amaliriza wali Uganda buli kimwa processing ali Uganda mwezi gumu ne bakufunira omulimu najja ne wayitawo nga weeks zizo ndeni sponsor najja ne bantwala esaawa zino omuntu atulaba yandyewuuzizza omulimu GICC gwe yasooka okutwalako obadde ogumazeeko bbanga ki badde ngumazeeko nga myaka 2 namala emyaka 2 contract yaggwaako nogamba kati keweddeko nina okuddamu okuluniwe nga ofuna omulala kale naddayo ewaka wadde ewaka yes naddayo ewaka kulaba ebintu byange byenkozeemu era then we naddayo okugira kati nga wemanyi ojja okukola oba olina ekigendererwa nenzirayo okulaba ebintu byange nga bibadde bitambula kuba sente teyeesigika ku muntu weewaawo wano wenkubuuliza birungi ki byofunye mu kukola mu ddungu lino na biki byofunye mu kaseera kano era kasenteko wakeesigisaani tutandikire ku birungi byofunye ebirungi byenfunye mu UAE nfunyemu like nina faamu y'ennaanansi mpulaninga oteekamu ebitooke nga 6 mpozi ebitooke osobiteeka mu faamu yemu munnanansi ennaanansi egenda n'ekitooke then ze ogundi nabikolako nga ndi eno nali nkyali eno nga ndi kumpi kuddayo then
kale ngenda teekamu nsukusa za bitooke kati byebitooke bigenda okuddako era bonna abaagala biri kimu kyonna nanansi matooke wendi then era n'ebirala like tarazo wakola kampani ya tarazo ya katarazo lindako ekizango oli mukyala muyiye wakola project ekola tarazo no like tukolera abaagala okukola mu nju nga bagala teka mutalazo ati ngamba era e company eso okola tarazo mu nyumba ku bizimbe wakola company nero akuba kati byonna bikoze mu ddungu ateri yekirala sente ya Uganda sobola jikala gwe ngoli mukyala muyiye wakola mere ya leero terina value gwe ngoli mukyala muyiye bw'oba ino yiye sente gy'okozeemu kale waliwo ebirala bye twagala okukolayo kyovula tuyitira nnyo mu GICC okumalako kuba bagoberera nnyo like omwana ali eyo oyinza mugamba otya naddala kuyitira mu GICC kiki oyinza omugamba ali eyo omwana obuwala omwana omuwala ali eyo yenna bambi ng'oyagala okukola the company to trust is GICC boyina byogifunyemu kyosirimba gyobadde okolera kasente bakusasudde bulungi nnyo ate n'ebiseera ebyo korona we yaliwooko korona nga wayingiddewo madamu Jackie awo nensooka mukubiramuko nti madamu Jackie bangambye mbu simanyi fulu simanyi ankutte biki madamu Jackie yali agenda kujja nagamba nti no bajjaisi bali bagenda kujja nga mu kiyumba mwoli kyenkubuuza bamanyira obakeberako omukazi ye yalina naye teyatugamba ye yamutukwasa ng'omusujja naye covid yakwatako yankwatako nze nali sibimanyi nali mugola just kucekinga bucekinzi mbu oli mulwadde nze nali simanyi kuba already nalina ku mulimu gwange nali ndi mugolola kati bakugamba n'okubira kati madamu wange najja Omwarabu nangamba Hajjarah you come for simanyi swapping kamunyindo ne banswapinga ne bangamba olina omusujja it became simanyi byajja ba negative babita positive nensookanga kaabamu ninga ate kati bino bi corona biki naye boost ye namugaana kati yawo kati nze kyengamba abaana abajja eno kuba y'ensonga enkulu bayitire mu GICC they will follow you up bajja kufollowinga kuba nze baali bajja naye baali bagaddewo boda ya Abu Dhabi ne Dubai kwanze nagenda tugenda Abu Dhabi waliwo boda yebateekawo ne bagizimba bulungi nga toyina oba yali visa ya Abu Dhabi nga tokusosala kuva Dubai kugenda Abu Dhabi era nituuka ne batugamba tuddeyo kati ne bajja ne bagulawo kati we bagulawo ne bagamba tokuyingira mu mall simanya weetaaga oba kaki obasimaka covid bwatokalina atolina mu mall gyogenda yingiramu era tukumone twagenda Abu Dhabi yali nnyo strict kati awo wengambira abaana kale wali side ki nze nali mu Abu Dhabi olwali bayita Abu Dhabi era jesi yatwala Abu Dhabi be bantu alajje nayitiramu Abu Dhabi kibuga kirungi yonkaka munyo teringa Dubai mbadongo Abu Dhabi bali so calm bakakamu they feel free with even others nera temubulamu basusola badugavu bayiza omukazi yali asusola omudugavu era nali ngenda kudda kuba omusajja yangamba you'll come back in 2 years naye omukazi experience yali etya family gye wakolera eyo kyali kitya it was very okay it was very okay because GICC it is the same era oba ofunye ekizibu bw'okubira they will come they respond they respond no by responding and now first oba n'ekizibu ekinene nnyo they come kati nga kukiri ekya covid nti balina gye bantutte naye sitegera kuba eno eri balina gye babatwala babajja ewaka ne babateeka mu bizimbe negyotamanyi then nali nkubira aba GICC era yali ajja naye nangamba bagaddewo sisobola kujja nandikuleetedde enniimu nenkuleetera kino na kino nengamba no bakama bange bampeereza buli kimu uyo omukyala Jackie wa GICC keya y'amaanyi era bwe tuli wano mu Dubai yantambuza naga jangu soko jonambuleko munnange
ebintu byonna babikolako mu kuteekera tickets ennungi okufunira bannayuganda emirimu ate nga emirimu kubanga bakulondoola okumanya wookolera wali watya va ku kampani okuleeta nemala gakusuula awantu nga tegayagala kufaayo osegeera GICC ojja banoonyako kanamba kaba kali wansi awo mu nsonda obakubireko bakubuulire kyetaagisa gwe munnayuganda ayagala okujja okukola nga kiza bwakwadde ebiseera ebisinga nyumirwa nnyo okubalaba nga muli kale tebalinga kampuni ndala nti obakubira nakwatagana n'omuwarabu nti oba bakoleki aleme okuwuliriza nsonga zo naawe akuteeka mu gundi n'agamba ono omuntu yajja kukola naye alina obuusiba bwati kale kyengeza bamanyi amateeka si buli omu nti kampuni ng'endala ezireeta wenakugamba nga talina mateeka agamu gatamanyi ag'omukozi ng'amanyi gaani gabali bokka gabawalabu bokka bamanyi n'amateeka g'abakozi emirimu gyo gitambula bulungi e Uganda gye waleka emirimu gyange gitambula kasita ogikwasa kyengambako abaana abanajja n'abajja kasita olekera omuntu gwe weesiga kasita olekera omuntu gwe weesiga ekintu ne gwoweereza ssente kuba gwoweereza nze gwempeereza si yali mu bintu nina akawuntanti wange kasita mugamba first kin kasita mugamba ekintu nti kino wekyetaagisa kale naye naŋŋamba naye banantusooka obegendereza asaba zaaki oba lusi naavuga n'agendayo omuntu ali ku kyeyo kuno balajanya nnyo ku lw'esente ze basindikira bannayuganda waka ne bababba akasente tofunangako buzibu bwonna nze sifunangako buzibu na lisiiti zonna buli sente gye nteekayo emmesegi njifuna buli sente gyateekayo wajjayo ntegeera wajjayo ntegeera newe mba musindikidde ntegeera message njifuna ne bagamba Shamina what gwosindikidde sente azifunye azirabye niwaba zijjeyo withdraw yenna oba ndaba message wano ku simu yange omwana ali mu kiyumba yizamu amagezi kyokulaka nti akasente ke takola myaka gye ebiri ate n'atuuka n'aviiramu awo kikyo yinza omugamba alina kwesiga bo bazibu kikyayinza okukola omuntu okwesigisa ssente si kyangu naye kyembasaba oluusi abamu bavaayo nga tebalina akawunti waolina ofuna akawunti yo nga gwe gundi yo n'ojja nayo akawunti namba ate kiwesiga nnyo omuntu era oyo omuntu gwe weesiga oweereza ssente kuba bama alina okuba okumanya ki akawunti ebintu by'essente bizibu bino ebintu by'essente bizibu nze nkubuulira ebintu by'essente akasente kagenda wala kakwawula ne maama kale nze kyova kale maama ye sobola mukwasa ssente kubanga maama wange ye alina ebizibu bye ate tosobola zikola ki zimusaba sisobola tozimusabe otandika ga maama pasenti zange togenda zimusaba maama yaba maama naye bwofuna kyomutemerayo omugamba muweereze weeziti naye nze maama wange wemba nvudde mugamba maama esente omanyi kyenjikolera nvaayo tukoze endagaano naye amanyi akuterekera sente zo akimanyi mugamba maama ngenda kukola wenti ngenda kugulira ettaka bw'oba okyagala ngamba gumiikiriza nga bw'obaddewo emabega nga tewali ssente bw'oba ogumiikiriza tukino ekintu kikole kuteesa onaye batoobo ninayo n'abalala abatali bayika bamu nyinaze bendabirira kabida ekyo kisobola okukolera obanga olina obwongo n'embala mu mutwe gwo embalirira n'engeri gy'oyiyamu okukozesa obwo obusente bw'oba ofunye esente si ze nnyingi ennyo kuba esente teri nnyingi tewali sente emala naye ku busente bwe tufuna kamiliyoni akamu kamu abiri ewe butyo n'oyiyaako ebyo byonna si kyangu onsanyusiza nnyo obadde mukyala muyiiya okulabika nti okola bizinesi ezo ne ziba nga zirwaninga e Uganda ate okyayongerako faamu njagala ate kwongerezaamu ekinaavaamu kati nga dry ezo nguleyo drying enanasi ezivaamu
kati bw'omuntu ayingira enansi zino muzijjamu ki? Enanansi ezo tuzijjamu akananansi abayindi batera nnyo birya. Babugula bunanansi obwo kasita okujjamu. Yes. Naye akananansi ke kali waka okakamule okasala then n'obwanika buba bwa round then n'obwanika mu dryer kisinzana ku weather n'ebukaza then n'obujjamu nga bugize butuuse. Amagezi agakola ebyo wagajja wa bintu byonna byolina okukola kiwagamba nti kanzire mu nanansi zino? Enanansi kyava ku nze ndi mukazi mulimi. Nava dda waka waffe nga tuli balimi ng'omanyi abanero muna Uganda balina kulowoleza mu nnimiro. Teri business yamanyi eri awo nti yeeno okujjako mu kulima mwolina ofuna kuba ze season oluusi tesala nnyo. Kituufu. Kulima tekusala nnyo nga bintu birala. Jukira bino biri mu kesisi biki ofunyeyo ka project omusolo ino sasula rent bino bazizaawo mukamawo obwe ekintu okyonoonye gwa ino tereza ebintu biwe bityo kitegeera kati nensalawo ntekewe enanansi kuba ewaffe mu Bugerere enanansi yekyasinze. Enanansi njiwulira nnyo mu Bugerere awo. Bugerere kuba Bannakenya basala ne bayingira. Tuli ne kiza tubulidde olugerero okutuuka wano bituuliddemu gwe omwana omuwala byolina oyigamu naddala ng'ogenda nekirala n'amatooka ago oba osobola okugakaza. Katwegala kubanga olina factory ekaza enanansi n'amatooke. Olina ekirooto ekigatwala ebweru w'eggwanga? Tuba tufunye akatale naye kale kisinza ne ku bantu bokwataganye nabo abakulukulu ng'abo. Ekirowoozo ekyo omusajja mukulu yakimpa inginiya wasola nga oba omwera omwana omuto naye nga oyagala onoonya idea era tolina tambulira mu bantu abatatambuddeeko mu kufuluma mu mawanga. Kati oyo omukadde we nali nzija ku luno omulundi eyakimpa nagamba yiyo lakini ebintu ebifuluma eggwanga era yakandeetera kali mu bukagundi nangamba kano katwale kano kalaba kyoba okola. Naye already nali nina gundi y'okugula dryers. Olaba omwana bw'ajja mu kiyumba n'abeera successful mundi yalamulowooza nti omwana kujja mu kiyumba teri ssente naye nga woogidde mu kampani kijogenda okwesiga ekuleeti oleke nti oyiya akasente ku kajje nga kanyiridde bulungi nnyo nga tekaliiko bintu bingi nnyo okuggyako omusolo nti ziyingira ewaka naye ebisigadde akasente ko bwo katerese bulungi oli mu kiyumba osobola okufunamu. Kiza nga tumaliriza ene message gy'oyinza okulekera abatulabe eyo obubaka kibuyinza obalekera? Obubaka bwenyinza obbagamba nti okufollowinga kyoyagala kikulu nnyo n'otawuliriza nnyo bigambo by'abantu balala. Neno gye tuba tuzze wabaawo abantu b'oba osanzeewo kati ng'Abafiripino tusanga bannamawanga mangi tebatwagala. Baba tebakwagala ebigambo nabo bakuteekamu nga bakulemesaawo. Kyeva ngamba nti ebigambo kati nga we najja nasangawo Abafiripino ne bangamba togenda sobolawo here Filipino only here Filipino only. Baida yali ankubye n'okunkuba naye nenzikakkana. Ngagamba mu Filipino bakolawo bokka. Ne mugamba ffenna tuli bashagala. Shagala kitegeeza tuli wano ffenna kukola kikumeeza emu. Even if we are different in color but we are all sitting on the same table ya sente. We nasooka malako ne bangamba ebigambawo bingi ne bagamba kale kasita omanya eimu yo kyekikuleese kyensonga gye okusobola okugamba abantu towuliriza nnyo bigambo. Wuliriza gwe muli ekikugamba ky'olina okukola n'ekirala oba olinayo omwana bonna nga baagala okujja nosobola oyitirako mu GICC woba walemererwa eri jangu oyitireko mu kampuni endala GICC. Enamba z'essimu z'olaba wansi awo zi GICC mu kabokisi awo banoonyeeko bakubireko omuganda wange gwatulaba olwo kimbale nnyo okubuuza munyumira nnyo nga mwambadde kino ekyambalo kyambalo kino kyeka nze nkitandikiddewo kubanga nejjo tugenda nayo tukyambala teri kijjamu eri by the way ekiremererera abaana abamu okukola eno gala nnyo
amwana najja eno n'obupale kati nga we nali okusooka ondyoke nkomewo like yali munnayuganda munnange ne mugamba kale ayambale engoye eziri decent ye yayambalanga ngoye buno bumutippa teyamalawo mwezi buno bukwala ku mubiri ne wano banga batippye kale kyekyo abana yambala ekyo kye bakuwadde tokikendeeza muyambala yambala kikutya kyo olwakimira mwetala mutwala kasasiro oyo ngekipale kikuna fe twamanyira kimu abanayiga babeera anja gikwatamu yambala point eriemu kyeba emu yeri ejo kukola bujja kucha kigwe oddeyo bere okole buli kyoyagala kale atumaliza abajja muno mwitire muje ICC ye company kaje muno ko ze jenesiga kale nekirala woba ojja muno bera ne aim byoyina okukola tobimala gabibuulira abantu kyogenda okukola ekyo sanze nja kukola nyala kola kino ngona kola kino n'ogamba ono n'ogamba oli ekyokubiri maliriza buli kimu kyoyagala olyoka obuulira abantu banalaba success yewedde ate ekirala ne family si buli omuntu omubuulira oba kyobangamba si buli omuntu yadde wa family ojja mugamba kino si buli omuntu ajja kwagaliza byeyo bannayuganda bali eyo manyi mbere nemda ku TikTok n'ogamba nze nalinye n'enkoko zange 10 mukwano temuteeka business zammwe kale kirungi okola gundi marketing naye yawukana na mukwesoma okwesoma kwawukana ne marketing oli agamba nze kwa na famu zange 8 ochegedde n'ogamba banna singa yaze n'agamba nina enkoko zange basobola okumpagirako munkole ki zikuba ekifaananyi marketing is like ekikuba ekifaananyi otambuze then oteekeyo ka clip nina enkoko zange ziizo musobola okujja ne mungulako abalina restaurant that is marketing by the way byebyo olunako embadde nina mwana muwala kiza naye ndifunamu omukisa ndiramu nenkusanga wakati essanyu lye lyawulira ng'ali eno sitoyinza kukkiriza nti akolera eno okitegeera olina byomyesinga ewaka myesinga nabireka ku kisaawe naye nga kati ekirala famire kale maama tolinayo lulenzi mulowoozaako nnyo tolinayo ku lulenzi bo babaayo abasumbuyi abasumbuwa tetoyiza beewala toyiza beewala naye maama omisinga nnyo mwogerezeganya yamwogera mwogera essimu wenagenda mu kyalo babba essimu yange ebyo byantamye Kampala ensonga lwaki neesibye muno mu Dubai saagala kufuluma eyali amaama gwe nandikwasaganyiza ate esimu nenja nayo jamuwenda inshallah byebyo munnange tutambula olunaku olwaleero nkutegeeza nti this show is proudly sponsored by JICC Service LLC DXB by UAE n'okutwalira wamu bakutegeeza nga kiza bagambye nti yayita mu kampani ya GICC naye osobola oyita mu kampani eno era gye nazzeemu era gye nja okuddamu bayite bajje bayitemu mu kampani neera nza bwadda mbaga mujje muyite mu kampani nungi yesiga okikulu ennyo nnyo omuntu okufaako ng'ofunye ekikulu ennyo ng'ofunye obuzibu ne bajja ne bakuyamba buli omu kyalaajanira ofuna nga kampuni endala wendyo ziwulira zonna bwe bali oziralajanira simanyi twabayise ne bagaana tebatufaako bakolagana na kino bantu tebalina gwe bakolagana naye nti oba bamukulemesa okukuyamba olunaku lwaleero tutambudde olunaku lwaleero kamba sibulira wansi kyabanga nsukkawo naye namba z'essimu eziri wansi mu kabokisi awo sozikubako noba ng'oyogerako ne JICC ne bakuyambako ku bintu ebyenjawulo abakujja kulambulako mugamba mbeera nnyo mu Dubai muno sivaamu munnange kampani byenkolera ebyo sivaamu bantambuza era kati nja kwetoolola ensi yonna ntubiddeko mukyala Jackie Jana ogamba otya mukwano kansi nti oli bulungi abitambula bulungi egyowangaalira nsinzidde mu kibuga kyebayita Sharjah zimu ku state za UAE tulina mu Dubai Sharjah Alain endala ez'enjawulo n'ekibuga ekikulu Abu Dhabi kati nsinzidde wano mu Sharjah wabeera business bannayuganda bajja shopping ebintu mwensinzidde olunaku olwaleero mbeere bulungi twana olunaku olulala bye bye